baganda bange abanyi naze mwena jemusinzi lukubanga tempo zimugubila chokola cha bei ila cha muendo nyo nze salinasif mbalamu sako necha mse chenja ulo asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mwebali nyo kubanga tempo zimugubila lifestyle mwebali nyo jemutu sake ngaleo jemukola kwa sa tempo zimugubila ibiga sensi igwanga kwa sana abantu bamwe. Kali, ne kumurundi guno, ate mpozi ya mauli lega naku, uruvanyuma uruwa mkozi wewaka, okubanga ate mpozi ya afudde, wabulanga chazuli duangono ya afudde butwa, iranga obutwa nga kuliko nedagala lyebiku, mkozi wewaka, made, oba guwali ise omuyambi wewaka. Ya afudde, naenge chazuli dua, ya afudde butwa, atenga kuliko nedagala lyebiku ono yafiridde mukono mu makago omukulu semwogerere Robert ekyabaddewo kyekyokuba nti omukulu ono yatuuse waka nga omukozi ono afudde mbulamu bwense eno bwatyo yaddukidde ku polisi ne yeripotinga n'agamba nti mutufu ekino na kino kibaddewo. Kati mwegezo kwe reportinga ku polisi era bwatyo nategeza bazadde b'omwana ono nga tata w'omwana ono Rebecca Nabalayo myaka 2 mugumu Rebecca Nabalayo myaka 2 mugumu yeyavudde mulambo enseno oba yeyafudde kakati kitaawe Nimrod yaka ono yategezeddwa ku nsonga eno yawakanyiza era ne family bawakanya nnyo engeri muwala wabwe gye yafuddemu era ne badukira ku polisi ne bagamba nti twagala bwenkanya omwana ono ateekwa kuba yattiddwa buttibwa tetuli bamativu n'embeera gye bataddewo nti yafudde n'ebirala bagamba nedda tukole okunoonyereza nti omwana ono ateekwa okuba yattiddwa buttibwa era okusinziira ku mwogezi wa polisi actually ngono emumyuka w'omwogezi wa polisi iye Kampala n'emirirano omukulu luku wesijire bwatyo yagambye nti ensonga eno bagitutenga nkulu era bwe batu ne batwala omuwala ono Rebecca Nabalayo eyafudde ne bamukolako okunoonyereza okwenjawulo oba ne bamukolako postmortem olwo nno ne bakizuula nti omuwala ono yafudde butwa era nga waliwo n'eddagala ery'ebiku eryagibwa nti ono alabika libakozesezza okulaba nga bamujja mu bulamu bw'ensi eno. Rebecca Nabalayo myaka 2 mugumu yadde mukozi wa waka mu maka ga Semwogerere Robert munangi tebyatambudde bulungi. Semwogerere Robert makanika enasuti era nga wano gye baadde bagenda maaso n'okubanga bawangaalira. Naye kino ndoza kya kuyiga eri ffenna kubanga at any time oluusi tuba twetaaga abakozi oba abatuyambako waka ate n'abantu beetaaga emirimu tekiri ku side emu yokka naye bannange enkolagana wakati w'abakozi abawaka bensinga okwogerako ne babosi baabwe kintu kikulu nnyo era omuntu ali eyo nga tokolagana na mukozi w'awaka oba akuyambako waka bemuyita maids bana ekintu kibi nnyo kino tekikoma kuba maid woka gwatakolagana na askari akukume waka ku gate gwatakolagana na shamba boy nga mbayita ayongo sentezo akola mu mwanyizo banange ekintu ekyo mukyegendereze nnyo ate kintu kibi nnyo kolagana n'abantu abo mu mbeera esinga okuba ennungi ne wankubadde abasinga abatwala nti basasulwa balina okubayisanga bwe baagala sibo kino okuba omuntu yadde omusasula toyina muyisanga nti omuntu yadde omusasula toyina muyisanga mbwa omuntu wadde omusasula toyina muyisanga nsolo omuntu ogwosasula naye muntu ngera nawe woyagala bakuyise gye bakusasula however much mulimu abatasasulwa munaye nga bo bakola emirimu gyabwe bakola mudda besasula naye nga naye waliko omukozi nga woyagala bakuyise bambi woba oyisa omuntu ono gw'okozesa oba akuyambako tetufuddeyo mu office
tetufuddeyo waka, tetufuddeyo ku mirimu egy'enjawulo gye tukola, tetufuddeyo malimiro, tetufuddeyo wa. Abantu bano nabo bantu, abantu bano bayina omusaayi, bayina families, bayina abantu baabwe, abamu bayina abaana, abalala bayina abantu be balabirira. Kati gwe omuyisanga ekisolo nga wona atwala endogoyi oba ekintu kyo olaba nabyo tubisaasira. N'okiraba nga kikoye n'ogamba aa, ekisolo ekyo kikoye kati kyetaaga mmere, kyetaaga kunywa, kyetaaga kuwummula. Kakati ate omuntu. So olumu abantu bano bayisibwa bubi bambi. Nja kwogera ku bantu abawangalira ebweru w'eggwanga nga ba maids, oba nga bakozi, bemuyita bakadaama oba bashagala. Ekyamazima, munnaye bali abantu balina empisa ezaabwe abamu ate nabo sijja kugamba bonna babayisa bubi bambi. Era abamu babayisiza ddala bubi n'okutuuka okuba nga batuusaako obulabe n'ebirala. Naye omuntu ng'olimu empeke ey'eddiini kye kisooka. Omuntu ng'olimu empeke ey'obuntu, omuntu ng'olimu empeke ey'empisa, toyinza kuyisa muntu munno nga kyakuttale. Abantu bano buli w'otakolagana naye, naye afuna omutima omubi, kye kisookera ddala. Afuna omutima ogulowooza nti gwe nawe olina kufiirwa bufiirwa. Era bw'osanga omutima omubi, asobola n'okujja mu bulamu bw'ensi eno. Abo abantu bakutta obulamu bwammwe mu ngalo ttaano bwe buti, ababayambako ewaka. Akufumbira emmere, akufumbira chai, yafumbira abaana bo, yafumbira famire yonna. Kati gwe omuyisanga ekyokuttale, olowooza afuna mutima kimuli, naye abantu bano abampisa obubi, nze mbafumbira, nze mbakolera buli kimu. Wabateera obulwadde mu byokulya, wabateera obutwa mu byokulya, bw'akola ekintu eky'obulabe ky'oyinza obutalowooza nako, bw'abapangira abantu bababbe. So wowe omuyisa bulungi, amazima ga Katonda tajja kufuna mutima ogwo. Ajja gamaze wantu wenfunira emirembe, ati lwaki mba nkolawo obulabe? Kale nzibudde ku mboozi ey'omukyalo ono oba omukozi eno eyafiiridde waka. Kakati weewuunya engeri obutwa n'eddagala ly'ebiku gye bikwataganira n'omukozi enfaaye. Wano ebibuuzo bingi nnyo by'oyinza okwebuuza. Enkolagana ya boss n'omukozi eno ebadde ludda wa? Ayinza okuba ono ye yasoose ng'oli kyabadde asuubira okukola ono ye yakisoose. Sigamba nti we kyabadde wabula okusinziira ku byazuuliddwa. Ye kwegamba bintu bingi nnyo byoyinza okwebuuza oba byetuyinza okwebuuza nga ansa zaabyo ntono. Naye ekikulu ekiriwo, katulekere munaye abatusingako be bayinza okumanya n'okunoonyereza buzibu bwavudde wa, kyabadde kitya n'ebirala ebiringa ebyo. Naye nga kitalo eri abaafiiriddwako omuntu waabwe, ate tusaba Katonda abagumye kosa ate mpozi n'abo abagezi maaso n'okuba nga bakikola. Sisuubira nti yakyokoza ate naye wabaye yakyekoze nakyo si kirungi. Kale akumata kumi na mpeera, mwebale nnyo okuba nga mugobera lifestyle ze salina sefu.